Zabbuli ey'abirimu. Kabaka anaasanyukiranga amaanyi go, Ayi Mukama, n'obulokozi bwo ng'anaabujagulizanga nnyo. Omuwadde omutima gwe kye gwagala, so tomummye emimwa gye kye gisabye. Kubanga omusisinkanye n'eby'omukisa eby'obulungi, omuteekako ku mutwe gwe engule eya zaabu ennungi. Yakusaba obulamu n'obumuwa, era n'ennaku ennyingi ez'emirembe n'emirembe. Ekitiibwa kye kingi mu bulokozi bwo, ekitiibwa n'obukulu obimussaako, kubanga omuteekawo okuba omukisa omungi emirembe gyonna. Omusanyusa essanyu mu maaso go. Kubanga kabaka yeesiga Mukama, n'olw'ekisa ky'oyo ali waggulu ennyo taasagaasaganenga. Omukono gwo gulituuka ku balabe bo bonna, omukono gwo ogwa ddyo gulituuka ku abo abakukyawa. Olibafaananya ng'ekikomi ekyaka mu biro eby'obusungu bwo. Mukama alibamira mu kiruyi kye, n'omuliro gulibalya. Ebibala byabwe olibizikiriza ku nsi, n'ezzadde lyabwe mu baana b'abantu. Kubanga baakuteeseza obubi, baasala olukwe lwe bataayinza kukola. Kubanga olibazza ennyuma, oliteekateeka engoye zo ez'omutego ku maaso gaabwe. Ogulumizibwenga, Ayi Mukama, mu maanyi go, tulyoke tuyimbenga tutenderezenga obuyinza bwo. Zabbuli ey'abirimu. Katonda wange, Katonda wange, kiki ekikundesezza? Lwaki okubeera ewala obutanzibira, obutawulira bigambo eby'okukaaba kwange? Ayi Katonda wange, nkoowoola emisana, naawe n'otaddamu, era n'ekiro so sisirika. Naye gw'oli mutukuvu, gw'atuula mu matendo ga Isirayiri. Bajjajja baffe baakwesiganga ggwe. Beesiganga, naawe n'obawonya. Baakukoowoolanga ggwe, ne bawonyezebwanga. Baakwesiganga ggwe, ne batakwasibwa nsonyi. Naye nze ndi lusiriŋŋanyi, so siri muntu. Abasajja gwe bavuma, n'abantu gwe banyooma. N'abandaba bansekerera ne banduulira, bansuuza n'emimwa gyabwe, banyeenya omutwe nga boogera nti, yeeweeyo eri Mukama, y'amulokole, amuwonye kubanga amusanyukira. Naye gwe wanzija mu lubuto lwa mmange, gwe wanneesiza bwe nali nga nkyali ku mabeere ga mmange. Naye nagwe okuva ku kuzaalibwa kwange, gw'oli Katonda wange okuva mu lubuto lwa mmange. Tombeera wala, kubanga akabi kali kumpi, kubanga tewali anannyamba. Zisseddume nnyingi zinneetoolodde, zisseddume ez'amaanyi ez'e Basani zinzingizizza. Banjasamidde akamwa kaabwe ng'empologoma etaagulataagula ewuluguma. Nfukibwanga amazzi, n'amagumba gange gonna gasowose. Omutima gwange gulinga obubaane, gusaanuuse wakati mu byenda byange. Maanyi gange gakaliridde ng'olujjo, n'olulimi lwange lwegatta n'emba zange, era ndeese mu nfuufu ey'okufa. Kubanga embwa zinneetoolodde, ekibiina ky'abo abakola obubi bantaayizizza, bampummudde engalo zange n'ebigere byange. Nnyinza okubala amagumba gange gonna, bantunuulira, banvulumulira amaaso, bagaba n'ebyambalo byange, ne bakuba akalulu ku lugoye lwange. Naye tobeera wala, Ayi Mukama. Ayi ggwe nnyamba, yanguwa okunzibira. Wonya emmeeme yange eri ekitala, ne kaganzi kange eri amaanyi g'embwa. Ondokole mu kamwa k'empologoma, era ne mu mayembe g'embogo wanziramu. N'abuuliranga erinnya lye eri baganda bange, wakati mu kibiina n'akutenderezanga. Mmwe abatya Mukama, mumutenderezenga. Mmwe mwenna ezzadde lya Yakobo, mumugulumizenga. Mumutyenga, mmwe mwenna ezzadde lya Isirayiri. Kubanga teyanyooma, so teyakyawa nnaku z'oyo anakuwala, so teyamukisa amaaso ge, naye bwe yamukoowoola n'awulira. Muggwe mwe muva ettendo lyange mu kibiina ekinene, ndisasula obweyamo bwange mu maaso g'abo abamutya. Abawombeefu balirya ne bakkuta, balitendereza Mukama abamunoonya, omutima gwammwe gubeerenga mulamu emirembe gyonna. Enkomerero zonna ez'ensi zirijjukira ne zikyukira Mukama, n'ebika byonna eby'amawanga
birisinza mu maaso go. Kubanga obwakabaka bwa Mukama naye yafuga amawanga. Abagevu bonna ab'ensi balirya ne basinza, n'abo abakka mu nfufu balimufukaamirira, ye atayinza kuwonya mmeeme ye okufa. Ezzadde lirimuweereza, kiribulirwa ku Mukama okutuusa ku mirembe egigenda okujja. Balijja ne babuulira obutuukirivu bwe eri abantu abalizaalibwa nga yabukola. Zabbuli eya 23. Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newaakubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya kabi konna, kubanga ggwe oli nange. Oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Onsiiza amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange. Nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku nnyingi. Zabbuli eya 24. Ensi ya Mukama n'okujjula kwayo, ensi zonna n'abo abazituulamu. Kubanga yagisimba ku nnyanja, yaginyweza ku mazzi amangi. Ani alirinnya ku lusozi lwa Mukama? Era ani aliyimirira mu kifo kye ekitukuvu? Oyo alina emikono emirungi n'omutima omulongoofu, atayimusanga mmeeme ye eri ebitaliimu, so teyalayiriranga bwereere. Oyo anaaweebwanga Mukama omukisa, era n'obutuukirivu anaabuweebwanga Katonda w'obulokozi bwe. Egyo gy'emirembe gy'abo abamunoonya, abanoonya amaaso go, Ayi Katonda wa Yakobo. Muyimuse emitwe gyammwe, mmwe enzigi. Nammwe muyimuke, mwe bawankaaki abataggwaawo. Ne kabaka ow'ekitiibwa anaayingira. Kabaka ow'ekitiibwa y'ani? Mukama ow'amaanyi ow'obuyinza, Mukama ow'obuyinza mu kulwana. Muyimuse emitwe gyammwe, mmwe enzigi. Kale mugiyimuse mmwe bawankaaki abataggwaawo, ne kabaka ow'ekitiibwa anaayingira. Kabaka ow'ekitiibwa y'ani? Mukama ow'eggye, oyo ye kabaka ow'ekitiibwa. Zabbuli eya 25. Gy'oli, Ayi Mukama, nyimusizza emmeeme yange. Ayi Katonda wange, naakwesiganga ggwe, toŋŋanya kukwatibwa nsonyi. Abalabe bange tobaganya kumpangula. Era siwali akulindirira anaakwatibwanga ensonyi. Awo banaakwatibwanga ensonyi abasala enkwe z'obwereere. Ondage amakubo go, Ayi Mukama, onjigirize empenda zo. Onnuŋŋamye mu mazima go, onjigirize, kubanga ggwe oli Katonda ow'obulokozi bwange. Ggwe gwe nnindirira obudde okuziba. Jjukira, Ayi Mukama, okusaasira kw'okulungi n'ekisa kyo, kubanga byaliwo edda n'edda lyonna. Tojjukira bibi bya buvubuka bwange newaakubadde ebyonoono byange. Onjijjukire ng'ekisa kyo bwe kiri olw'obulungi bwo, Ayi Mukama. Mukama ye mulungi era wa mazima, kyanaavanga ayigiriza ekkubo abalina ebibi. Abawombeefu anaabaluŋŋamyanga mu musango, era abawombeefu anaabayigirizanga ekkubo lye. Amakubo gonna aga Mukama kye kisa n'amazima eri abo abeekuuma endagaano ye n'okutegeeza kwe. Olw'erinnya lyo, Ayi Mukama, onsonyiwe obubi bwange kubanga bunene. Omuntu atya Mukama aluwa? Oyo gw'anaayigirizanga mu kkubo ly'anaasiimanga. Emmeeme ye neetuulanga mu mirembe, n'ezzadde lye linaasikiranga ensi. Ekyama kya Katonda kirimu abo abamutya, era anaabalaganga endagaano ye. Amaaso gange gatunuulira Mukama ennaku zonna, kubanga y'anaggyanga ebigere byange mu kyambika. Onkyukire, onsaasire, kubanga ndekeddwa omu ne mbonaabona. Ennaku ez'omutima gwange zeeyongedde, kale onziye mu bibonoobono byange. Lowooza ennaku zange n'okutegana kwange, era onsonyiwe ebibi byange byonna. Lowooza abalabe bange, kubanga bangi.
era bankyawa obukyayi obukambwe. Kale onkuumenga emmeeme yange, omponyenga. Toŋŋanyanga kukwatibwa nsonyi kubanga nkwesiga ggwe. Obutuukirivu n'amazima binkuumenga kubanga nnindirira ggwe. Nunula Isirayiri, Ayi Katonda, mu bibonoobono bye byonna. Zabbuli eya 26. Onsalire omusango, Ayi Mukama, kubanga natambuliranga mu butuukirivu bwange, era neesiganga Mukama obutabuusabuusa. Onkebere, Ayi Mukama, onkeme, ongezeeko emmeeme yange n'omutima gwange, kubanga ekisa kyo kiri mu maaso gange, era natambuliranga mu mazima go. Saatuulanga wamu n'abantu abataliimu, so siyingirenga wamu n'abakuusakuusa. Ekibiina ky'ababakola obubi nkikyawa, so siituulenga wamu n'ababi. Naanaabanga mu ngalo zange mu butayonoona, bwe neetoololanga bwe ntyo ekyoto kyo, Ayi Mukama, ndyoke mpulirizenga eddoboozi ery'okwebaza, njogerenga ku bikolwa byo byonna eby'ekitalo. Mukama, njagala ekisulo eky'omu nnyumba yo, n'ekifo ekitiibwa kyo kye kituulamu. Tonoga mmeeme yange wamu n'abalina ebibi, newankubadde obulamu bwange wamu n'abantu ab'omu nsi, emikono gyabwe girimu ettima, n'omukono gwabwe ogwa ddyo gujjudde enguzi. Naye nze naatambuliranga mu butuukirivu bwange, onnunule era onsaasire. Ekigere kyange kiyimiridde mu kifo ekitereevu, mu bibiina, neebazanga Mukama. Zabbuli eya 27. Mukama gwe musana gwange n'obulokozi bwange, gwe naatyanga y'ani? Mukama ge maanyi ag'obulamu bwange, anankankanyanga y'ani? Abakola obubi bannumba okulya omubiri gwange, be balabe bange era abankyawa, ne beesittala ne bagwa. Newaakubadde ng'eggye lisiisidde okunnwanyisa, omutima gwange teguutyenga. Newaakubadde ng'entalo zimbaddeko, era ne mu ezo naagumanga omwoyo. Ekigambo kimu nkisabye Mukama kye naanoonyanga, okutuulanga mu nnyumba ya Mukama ennaku zonna ez'obulamu bwange, okutunuuliranga obulungi bwa Mukama n'okubuuzanga mu yeekaalu ye. Kubanga ku lunaku olw'okunakuwala alinkuuma mu kyama mu nnyumba ye, awakwekerwa mu weema ye waalinkisiza, alinnyimusa ku lwazi. Ne kaakano omutwe gwange gunaayimusibwa ku balabe bange abanneetoolodde, era naawaayo mu weema ye ssaddaaka ez'okusanyuka. Naayimbanga, weewaawo naayimba okutendereza Mukama. Wulira, Ayi Mukama, bwe nkaaba n'eddoboozi lyange, era onsaasire onziremu. Wagamba nti munoonye amaaso gange, omutima gwange gwakugamba nti amaaso go, Mukama, naaganoonyanga. Tonkisa amaaso go, togoba muddu wo mu busungu, gwabeeranga omubeezi wange. Tonsuula so tondeka, Ayi Katonda ow'obulokozi bwange, kubanga kitange ne mmange bandese, naye Mukama nanjijanjabanga. Onjigirizenga ekkubo lyo, Ayi Mukama, era onnuŋŋamyenga mu luwendo olulabika olw'abalabe bange. Tompaayo eri abalabe bange okunkola bye baagala, kubanga abawaayiriza bangolokokeddeko, n'abo abassa omukka ogw'obukambwe. Nandizirise singa sakkiriza okulaba obulungi bwa Mukama mu nsi ey'abalamu. Lindirira Mukama, ddamu amaanyi, ogume omwoyo gwo, weewaawo lindirira Mukama. Zabbuli eya 28. Gwe, Ayi Mukama, naakukowoolanga, olwazi lwange, togaana kumpulira. Nneme okuba ng'abo abakka mu bunnya, obanga ononsiriikirira. Wulira eddoboozi ery'okwegayirira kwange bwe nkukaabirira, bwe nnyimusa emikono gyange eri ekifo ekitukuvu ky'oyogereramu. Tompalulira wamu n'ababi, n'abo abakola obutali butuukirivu, aboogera eby'emirembe ne bannaabwe, naye ettima nga liri mu mitima gyabwe. Obawenga emirimu gyabwe bwe giri, era ng'obubi obw'ebikolwa byabwe. Wawenga emikono gyabwe bwe gikola, obasasule bye basaanidde. Kubanga tebalowooza mirimu gya Mukama, newankubadde emikono gye bye gikola. Alibamenyaamenya so talibazimba.
Atenderezebwe Mukama, kubanga awulidde eddoboozi ery'okwegayirira kwange. Mukama ge maanyi gange era ye ngabo yange, omutima gwange gwamwesiga ng'oyo n'embeerwa. Mutima gwange kiguva gusanyuka ennyo, era nnaamutenderezanga n'oluyimba lwange. Mukama ge maanyi gaabwe, era kye kiddukiro ky'obulokozi eri oyo gwe yasiiga amafuta. Lokola abantu bo, owenga omukisa obusika bwo, obaliisenga, obawanirirenga emirembe gyonna. Zabbuli eya 29. Mumuwe Mukama mu abaana b'abazira, mumuwe Mukama ekitiibwa n'amaanyi, mumuwe Mukama ekitiibwa erinnya lye kye lisaanira, mumusinze Mukama mu butuukirivu obuwooma. Eddoboozi lya Mukama liri ku mazzi, Katonda ow'ekitiibwa bw'atuka, ye Mukama ku mazzi amangi. Eddoboozi lya Mukama ly'amaanyi, eddoboozi lya Mukama lijjudde ekitiibwa. Eddoboozi lya Mukama limenya emivule, weewaawo Mukama amenyaamenya emivule gya Lebanooni, era agizinyisa ng'ennyana, Lebanooni ne Siriyooni ng'ennyana y'embogo. Eddoboozi lya Mukama lyawula ennimi ez'omuliro. Eddoboozi lya Mukama likankanya eddungu, Mukama akankanya eddungu lya Kadesi. Eddoboozi lya Mukama lizaaza empeewo, era likunkumulira ddala amabira, era mu yeekaalu ye buli kintu kyogera nti ekitiibwa. Mukama yatuula nga kabaka ku mataba, weewaawo Mukama atuula nga kabaka emirembe gyonna. Mukama aliwa amaanyi abantu be, Mukama omukisa gwaliwa abantu be gye mirembe. Zabbuli eya 30. Naakugulumizanga, Ayi Mukama, kubanga onnyimusizza n'otabampanguza abalabe bange. Ayi Mukama Katonda wange, nakukoowoola naawe n'omponya. Ayi Mukama, walinnyisa emmeeme yange okuva mu magombe, omponyeza okufa neme okukka mu bunnya. Mumuyimbirenga Mukama nga mumutendereza mu abatukuvu be, n'erinnya lye ettukuvu mulyebazenga. Kubanga obusungu bwe buyita mangu, mu kisa kye mwe muli obulamu. Amaziga wozzi gayinza okubeerawo ekiro, naye essanyu lijja obudde nga bukedde. Nze bwe naweebwa omukisa ne njogera nti sirisagaasagana emirembe gyonna. Ggwe Mukama, mu kisa kyo wali onywezezza olusozi lwange, n'okisa amaaso go ne neeraliikirira. Ne nkukoowoola ggwe, Ayi Mukama, era Mukama ne mwegayirira. Omusaayi gwange guligasa gutya bwe ndikka mu bunnya? Enfufu eneekutenderezanga, eneebuuliranga amazima go? Wulira, Ayi Mukama, onsaasire. Mukama, gwe beera omubeezi wange. Onfuulidde okunakuwala kwange okuzina, onzigyeko ebibukutu byange, onyambazizza essanyu, ekitiibwa kyange kiryoke kikuyimbirenga okutendereza, so kiremenga okusirika. Ayi Mukama Katonda wange, naakwebazanga emirembe gyonna.